Kumundi guneno, jono nkuba chego tisoso kuja mugwanga era Jordan. Jordan, bana Uganda banji nyo umukuba yecheyo. Tuatuse kuchisawe, sawa zenyini, zetu wabade tutegira ganyi. Bwe tucho, netuwe sula mudeni, tusobole umore keza ewaka. Yabade, ateke do kugenda lukunjiri. Na ye, tuasose, netumutusi zako, ewa mkwano gwe, asobolo kufuna, obu umuriro, obu umura mga uye tigikira olugendo oluwanfu. Kanka chuka. Wali kuyugana na lifestyle amanya nzisiga bamulishidi mwe wale kulaba kosano kugobera teriji sinze kunsanyisa nga kutukira mu bya kunywa nga nywamu ngino wenjogera. Ni wakubadenti munangi ya yezo kubatanywa muna ila tichiga na kaki kampa. Kubaya alika. Tatari set. Tuso buloko ugeleze ganya munga wenywa. Tewali kuzi. Omanyi anywa kapia baga manywa amu. Nze katikuba kunywa. Mba kunywa. Kamuchala Miria. Assalamu alaikum. Alaikum salamu alaikumatullahi wa barakatuh. Noza katimute gede. Al Muslim akul Muslim. Muli Muslim muganda wa Muslim mune. Kati ndina sister wanyi. Nsanyi sokula wa sister. Ange nsanyi sokula wa. Kulika yo e Jordan. Na mudeyo. Luwa delu luwa o. Ngogamba mbutufu chechisena nzile waka. Chechisena nzile waka na wala lika yo Uganda. Bani mwoleka yo mwosingo kulisungu na mwajie kumisi. Bona. Habinga ndave mikuana bana bona. Uracho gamba bana. Mwana bana. Bana. Basuka momu. Ndi mkazi mzadi. Bas. Mzadi wa sinka na mzadi mune. Buja bagira. Kuwana ange kanoka nakazara mu mwana. Kari. Juda niye umazeyo banga chi. Zeye miyake isatu. Ngokuba cheyo. Ngokuba cheyo. Pozi na yu mawalabu. Kabiswa. Mawalabu na ife tuwa itaba dinka. Oye. Mbade manyaba dinka bali Sudan. Anji kati. Owatu ya galo gabenti mawalabu wa manye. Kati fituwa sala koba dinka. Kwa gamanga watuwe rane na sif na mga matino. Don. Namta don. Namwe uwe mawakazako. Ito mawakazako di haba dinka. Okay. Kwa gamba wakama mwono ti omudinka alimu kunkala kata. Nga tegera. Ti omudinka ya chilimu. Nebo vela wale kusimu ngo omugea. Taso wakitegera ngugori kugea. Nambu omudinka ya nkala kasa. Okay. Kari. Ulia Uganda. Ofuno ti chiluhuzo gamba ti mutufu. Kangende uomo dinko wamba dinka. Nati zina ya garanga nyo kukola. Nga na ye senti ze Uganda. Nga kare tezuwe la. Watezuwe la na ye teziba angezo kucheyo. Kata kwa kucheyo baka kuwalumu. Na ye kati anake Uganda. Usika gendo kutuko rusoli mabaja urusi bichi. Kati nga nekata kole chuchoyo ino kukole la mwudi. Uganda mulimu choko kutaweza seni waliokwa. Nalini na kasomelo, sina kasomelo ni somelo. Kwa di alili bako nasale baka kupifaibu. Kwa edi mitu stresi? Bariyo nga na yeze nino kubela huku manyaba, nga wasa sude, bari de, bako zechi. Mufunzi, wali bosi nedi? Aha, mbao wange yali yali mpa. Hii masanja wachari ya wakame somelo? Ngalu achi. Umukazi uli anchi nako na ngamba, endagano ya waneriwa. Nempuli yangu rubuto runeto kota, nempuli yangu wenda bie sara sara, kato msaja na kuwa sisi somero mwutufu cheto. Ati kati ya rea ine duka, kati zengani no kumera ate kusomero. Okay. Kati somero, olideka wote ya, osara woge nofu ne cash money. Ati na ye kabiatu kangateri tambula buru njo teka mu, ate sente zijampola. Kati ningamba, ah. Nzikandileke kangende kucheyo.
Et ce matin, il y a des mots district ici. Omwami akutadde mu akasente ke nakuteerawo essomero akukkiriza ogenda okukola era ye yandikisira ne byonna ye yabikolako passport nea byonna era n'oyo yennyini yantwala mistansi ye yamuleeta kwegamba mwakkaanya mwategeragana big up to you boss nze mu biging nze up Katero kunjili chitegezo li munte. Ndi munte. Buli atwala muntu nte munana kumi abidi. Ate abasilamu ate mubawaye nte. Yawe tobimanyi. Katanti katero inatagira mu bantu abavudde mu busilamu abateekateeka obuvaamu. Kuba kati wawulira ku ekyo. Anyway. Kati osalawo ogende ku kyeyo otandike okola. Oyina ensi specifically gye wali oyagala okugendamu oba wali oyagala ejjayejja. Zinali njagala ejjaye chanze nga njagala kufuruma. Pagama nova gama tigena kuwa nene sudani okube cheyo nga kubwechi. Chidja chogena nacho. Inze chidja chenali ngeda nacho kuwa zinali njagala kufuruma. Nga kanda gwela mwenye. Kwa gamba ichi kufuruma ya kutoba kwa solimia. Na yu yukende kumano nti yalia ina business inga akula. Ulukumi ikiriza ne muli ya kwezo. Hati nga nao mkazo ino kube la nezizo. Hey. Ezizo ezanga te nabera kuzo bade manyi inti goina kuberawo kumanyiga musajja nedda sebo eh walete 10 nawe ori norete 10 awongalo ati mbati mba mugata ne mukole chamani ngakasa kana toyo gedde kusaide iyo ti muli banyanko libaga babanyanko le mumuberawo akamubanga bambejja mbwembi ulira anze cho sichimanyi chigoberawo waka ogugo bwakulabirira musajja period yo kakaluka na teli. Kati o rugendo genda side ze Jordan jobadde. Mbadde mu amana. Mbotufu lunako olutuuse okugenda. Kye kyaliwo ngo simbula abaana obaleka. Nalwawo nokubana mala emyezi munana. Nga babigobako naye nga sigenda. Nikati na lwali olo nga Mr. Sere kwa nkubira nze nali na mukyalo nga nkubira nga ngamba visa ya furumye anti nali nduddewo nga byali byantamana dda nga nabiva nako era saasanyuka nnyo ekiryawo namugamba okay ngenda kujja yangamba ojje ku mande ningendayo ku mande nagamba genda ku medical ningendayo kale just baba kebera oba oli lubuto ningenda yo nebankebera nagamba next week ogenda ninanga nti awo nebuuliza emyezi munana wali ogenze ku famire obutafuna lubuto ate kati osalawo nogamba gwe n'omusajja wo tugenda kukola kino ng'olubuto bwofuna lwaki mutuufu abasajja tuli bazira omusajja emyezi munana nga nekyusa nti kati omanyi mbisazizaamu Kali, kati osimbula olaba abaana bo baleka. Amaziga tegajja. Nagenda nkaaba kuba omuna mulekayo nga alina emyezi musanvu. Emyezi musanvu? 7 months. Emyezi musanvu. Kitegeeza oli wakamuzaala. Kuba ogamba nti byalwawo emyezi munana. Kitegeeza wali lubuto, wafuna olubuto. Kuba wali olwedde lubuto. Ogendo zara angana yo byedo. Mwezi musanvu. Abana baba yonsa paka kumagumu na ekitundu.
Mutofuna mchilowoze echo ndio mwana yakasoke moyoza malukula kula. Ngirate kati nandikoze echi. Sina chinandikoze. Mufunzo omukisawe kwajira. Ne mbwaka. Kuba kubwaka. Kuba kubwaka. Bas, nowe katira munyonyi noga mangenze kola. Nente ma. Ah, otuka e Jordani. Watukira wa. Natukira ku office kuba natuka sawa nga mwendo gwekiro. Natukira ku office ne sula yo deni kera bakaba wange ne bajja ne banno na ku office. Ne bantu ale waka. Ka osobola tula munganze wendo de. Ne tuwe facing abulungi nnyo. Kwano wetugenda wali tough. Oui, je suis là. Katika kati otukira ku office. Esewa. Botukira ku office. Che cha dako babaka mabo basinka nota. Ati bwana tuka ku office. Ne sula yo baina okusula. Ne sula yo kati dene nkera ati ne banzija yo ne bantu ala wono bakama bange je bansanga. Kati ne bajja deni ne basa nzina laba basasula sente zari zengana nga bweziti iba kama banga abo bantu ara nga basasula mukashi nalaba basasula bweziti no kubaba ine papula tuwafuna mukwera liki yandi baleka bantu ndayo ira nali manyi bantu nda na yenu nali nyine subi kuba already bawangi ono musajja mumanyi ngati sina kutya nga manyi ekibaho kyonna. Je suis là. Eo mu ya dai ne miaka 9 mu 5 mlanga ina 9 90 95 ngaba gena kona 10 ngaba fumbo ingaba fumbo ne kare bakadde bo kadula bana babwe ngaba nyia kimeka nabo bakuru kubabone mitejo na mvingerere kwaga mangoli kushiwa diru ndi kapo zanze kapo teri bineno bya kusobera teri aha kati family ebaddemo abo babiri bokka nze wena dembera bade mu basatu aba bazeyi nange kati nga bali bajja buzi ngatubera mu feka basatu. Okay katolona ko rwasuka okutuuke waka tomanyiru walabu na abantu balaba bapia aha njagalombulirawo olunaku olwotuuka kye kyali watuukira mukwebaka watuuka ceka bamazika watuuka kiki era natuuka nga saawa 8 ogw'emisana ne bampa emmere n'endya ne bagamba naabe neebake nayinaaba ne neebaka naye waasigalawo bakamwana atate bakamwana bamanyi kwogeramuko ku luzungu kati ne basooka ne banjigirizaawo biki bike kati nga babeera bajja nga bafumba emmere nga bagireeta ng'oluusi nga bampita nga bagamba bafumba bwe bati bakola bwe bati kati bwe baalaba nga ntandika okumanyira kati ne babeerayo ewaabwe nze neesigala n'ebizeeyi byange buno obukundi bumanyi okuyiika sokukandirikuwani aha kati otuuka aha bakolaga buli kimu kati specifically ng'olunaku luke nga lukya mirimu ki gye wali awookola gyokererako n'okuziba abakadde abo baba kimu just baba kadde bo nga bo kumuleetera amazzi ag'okunywa kumuleetera empeke ndowooza kyekyo ekyamaanyi kuba egisinga bebaali bagikola
deni nzenga Justin Joza kumugundi mudiro na mchiyungu sawani na toilets na majidisa ne mala tunda kumpeke saazi barwade barwade za chukuru halu saazi sukari asi bazona kuba kubera mumpe uwo mukade yabata sola na kusa covid yono uwe yajja ti yabayista muwawo ne barwala mo baba ali begalira era barwala mu binyenze nali mainte baona nina barwala no covid ni katonda wa manyi baona uwo barwala covid wala banga akali mukasana wo ati kaba kasana wo katya anti kati bo kuba bo kolera bagenda Chika tu baba te bakuza ku office. Murubunda ku office no funo muri mu mwaka. Yes. Nalistide. Ne baona. Kati mu bufunze tuli andi walwa bakadabe iso bubi abayire tima abayine mitime emibi. Abo chali kitya. Nze sijja kugamba ndo bacho bachi. Koza akakadaka kazi. Kali kaina muko ku mururu. Ogwa chogo kulya ogwa. Ogwe mere. Hey, kati dozo baya dozo bamba obanyizo okulya nnyo. Simanyi. Bindako. Kati omuntu ngoyo mukulu avuzali deri dinalya naja naja. Dara dara ha. No no obutono bolya ka baje bumuluma. Anti. Ke kali kaina mukoko kumuru ne kagenda nga kamanyira. Nikategede ndo jakuto tunoleno. Hati na kutunulide no tunulide. Kati mumie. Okay. Na yeye libiriza kono mano lija yuko. Nitambulira. Toto mie west kitte. Okakasa. Kali, katika kati ingabo bo fumbye nyinji katika agala olieko obanga kagala gole yanja okuya. Ah, kati omululu ogwe yali aina. Ngabo gamba ndero tufumbye oba bibafumbye sibyagala zikafumbe kino ngatayagala ngayagalo ogye ebyo bibafumbye kati ngabwala bakuwe muboje yonge ngoko no tufumba ngoge ndokulanga kimuyisa bubi ndadada lwaki guba okukoba itogereke mmere mbugana lwaki oba wegerekerawo lwaki oba tufumbira wamuno manti kati bagala kino lwaki guwe fumbira akakoko bono obafumbira ebyo ebinyebwa Asi binyebwa kati nyama ya bwenze nali sijiria. Baine nyama ya ndiga ya mbuzi kati nze nga sijiria. Kati nze nga njagala mfumbe byange. Tola nyama ya mbuzi. Zize balete nsale mbamanyi balese nyama ki. Nendoza zali za mbuzi nenze navana bude nga sijiria. Ekirungi bantu babera abasiraamu. Abasiraamu balya ngamia balya ante mbuzi engozi wuli era ne nyama gojira ba ata woboji tya mu kanadi anali engamia nga simanyi nenga eno waveno nga benobiya ine mbuzi injiria ne tengiria nate ne kirala ya manyango okugenda mu fridge nakamba kirabika wano nyama ono izo baya todde ku nyama Nenga sina baji tolako. Dinda kwa mkade we miaka echeena mweta na achaina masa garaba. Aina kuma katambuli lako ye. Nenga tambula. Aina maani ba wakume fana ni wanosirina wandibara ge. Kari ba ina maani wakwa wakantine ba ina maani. Labu umbra watusua na jimuwa. Kwe gamba ngawe na wali na gamba na hitu wakuse kilo wezi. Enkoko mitwale sebo. Bwakite mili uwa. Kale nga manyo kugenda no webanga webiri nenga manyo kugenda ye nalingiriza naraba daradara bino bibatadde mu byebiri yo ebyo bimuluma ngo bifumba ngo bilya ye yabanga yabigula si yabigula si yabigula ne olonga bani abalabirire waka bo batabani be bagula ebintu ne baleta okay e kati nze ne fumba aba batabani tebabanga na lugezi gezi Neda sija bawa ilizera bangamba kwanti ze babade bampita Maria. Maria. Bagamba Maria gwefumba buli kimu kyoyagala. Naye kati nze mbasagala tomuka ndi muteke kukulesha. Kati nze nagamba buli kimu nagamba neda sibirya. Kati omuntu nga ali eno yugala nakuyita Maria era okikiriziganya nakyo. Sina obuzibu. Kati kakati Maria. Abo nga mu wiiki balabika mu emeka abaana baabwe. Baade bajja lwakuna. Lwakuna lwokka. Buli lwakuna nga balina okujja. Naye nga tebakaluubiriza.
nga teri nanjogera ko kastanze kwale mirimo jyange nemara ebikade byagwe nembyoreze ngo ye nembyumbire cyenge cye misana cyaguru eba ina cyabanja gasa bagama mufunze ngato inago werekana ye tewari nde tewari ya danda gira okay teri kati emyaka esatu jomazeyo kicyo badokora nabutia boso bodoita mucheye kibadde kikumalisa ko runako noga ndinze neyagayaliza ku kino Chenade mkora yeri, obeshati soro. Nga womalize mine mjoga mambotufu katika angore chino na chino na chino. Chawali, mpozi na higa yoku tunge vikofi ila nga chino. Echo chikofi ila? Okaka sachicho? Nebi ya labina mwosawo. Hey, sevesini ya balasta. Aha. Yee, bagamba ebanga leba tengo vene mwego ugele vikofi ila. Ikale nga urumu ntunga na uru sindinga neverera ku simu yange sija kugama toba sina sawa nyanga namaze dokora nga ndi ku simu yange ku WhatsApp kuli nga ku ndi bulungi ku Facebook kuli everywhere gutu wafuna ebano basajja abaferiferi abo mukwano ayinzo kudie kade kandi baby onye ya baby ola bika bulungi WhatsApp what's going on in there eh Abafumu kaje bali ategedde oli Jordan. Okola akasente. Tobafunye yaba abajanira afu yawe ngetinda. Nze miri ya tondi ya kogote. Nchimanyi che baba tabakulira ko nchitegedde. Nina budde. Nyeche yogere tabakulira ko ti. Tebandira ko swaga zaabo. We bali chitiriza. Kati nga abo balaba kya muli gowe 10 do uwa aliene Uganda. Okay. Tubala babagamba love ne message okukola love omukwano gutiga love jiji. Gwenga tekuluma. Ah. Matenge ndumetia. Umwaka gumuguyise ogwokubire guyise. Ogwokusatu. Ah ah chineji tugoche tekamu. Siganye love jeri na abantu bagala. Nibo batobiroze zaku. Ebijja. Ineo rusinze nadi neberera kugundi kusimwa awonga ndigo baba tunga kino bakitunga bakati nizo okugira empale sweta nkofi ira jampa byonna kati ngambero okungangamba kino batiga batya kati bwe ntunga kino nenchi malanga nzi ewuzi ngandija yo nganzira mwangamba kati kantunge kino ndabo bantizi naye ngandi kusimwa yange ku YouTube wa osobola kuntungira yengeri ya kantu akalinga akabbo akasobola gena mweko ko nebirana manyavu obo ko makubya kwambala totumye west kitu ekali katika akati ngolie kucheyo wayigira yo okuruka ebikofira nebilala echeyo bintu chebilala byolaba mutuvu byochenyumiriza munogamba kino nachifuna mucheyo ekino nachifuna mucheyo Sija gamba sina cha mai chena akoze nyinga sente zange wezili kumana gamba sija kusindi kanga sente ati ngambe mungkorele chino nga torusi neta sanga nga tebili iyo sende zikola zita wezili wezili zibula mu azitema atema kuwa eva abachara mukutema tema sede kintu kiba kizibu nnyo okuleka nga afunye yo musajja sobolo zimutemera temera ate musajja abazinkoledde nze mbanze koledde dina akasenda nya badakatereka medi omwami wo kanate lwaki si yabaka pulaningira owaye Hizi ni za sembe yozo mwezo maraya na zuwa dani na zuwa lebraiti mutabani wange Walu mtabani wakuze, asobola receivinga sende na azikuzizi. Wa muganda wange, si wange mwenzara. Kati oli, akasendo mami ko ya kakuma wekali oina assurance kucho. Ya kakuma bulungi. Tumwe kubugalo, oba tumwe. Kubanga mwenango kuma kakasendi. Si changu, babanga ya kakuma. Ba kuko mweleza watu yeba lo kuma. Ntimuna wa bana tika timba mu wakati uzo mweleza yakaga kulizizo sente za bana bafu wama we bale kuma ka sente ka Maria kubanga singa toliwo
Hanangi, aho nonziziye mu suwi na amani. Nti ngabanya at least ko nyinzo funa ko 20%. Sikwe chini. Wai, tunala bide. Kuba abwe balabala mzegora ba nakomye bwo kujya njo. Nasifu amaja. Ni ndu bini ndabu kuandika kachit. Yonna. Ola yona atandika. Okay. Katika kati. Echo kirungi nnyo kitegeeza akasene ngereje kaliwo. Ebyo kuddayo tuchabirowoza. Ah, chabidayo. Ee, ato kasente bika kitegeeza okomeyo ka planning ra chakakola. Hati chikuzeyo chechaji. Ah, mwezi gumunga nzirayo. Au sita kedeo. Mbade manyo mtu wa dayo, yoyo, akoma wanga taina wa dimechi kumi. Na gamba kanzile yonko le. Ah, hati dadi ya faa. Hey. Katimbaye nino kunda ne yonko lachi. Nange ne, bako ita kumute. Kungu waga. Okay. Nini mala ne zila yonko ya faa. Nga chitaro baami. Okay. Kwe gamba, oina vyo cha ya galo maliliza. Beautiful. Soko mbulieko, wenga gwechiroto chichu ya galo tukiliza mbulieko. Chua gamba anti, lifestyle ne wana ita yemi yake mbeka. Ndiba ita, nemba gamba anti, chiroto change chatu ukiliza. Anze njagala kuba mulunzi nga jeja wanga zara dadi. Mwe yali asinge te kuchalo chewa. Zari ziwele bibili? Teli yali amusinge te. Nga nao kuzibala tachabala. Nze nagendo kukura nga ya fada na ye bali batunyumiza. Kati nange bibi njagala. Kati mubyorunda mwetaga momulalo. Ne waka bajaze rundi. Nye mbuliwe njagala kwenyiga uungo wawo. Sima njiti. Eh, uyagala kurunda. Nange ndi mwuruzi baina. Kati gwente wene kudu sonoji sora. Atiru wa wewe duka, atiru nga njireka. Njisa, ya fiyo wena dwe nagu mazambiro. Eh, ukati ya unga ntandi kamanya wewe na duka, njeweka koku macha. Geno tandi koku duka ngandi wagu. Ngo janga tuku wemi imadete fetu ino uzi. Kwa gamba, we gombe chitu chokurunda. Ochina kumu experience. Nga nunda nga nsubula. Vakufi, avali ene Kampala. Omusanga nga alunda nenga alunda nsiri bikulu okubabi wakumusayi naroza nti mulunzi ekyo kulunda ente kirungi kati nalyagadde ekintu kimu nasifu ayina ekirooto okubaku n'ente nga iye tusobola wayitawo emyaka egyo ne twekumakuma ne tukituukiriza nga lwaki nedda Kalo wachine. Njaga tuchukule nga surprise. Bweba awo jimpe mtu usize waka. Webdu. Tujia kurunda. Aha. Mujie mulabe. Aha, yetu tujia. Nzija, nendama. Aha. Netumu simbule nte na yegeni. Nendi mtu walina. Bas, eche chiroto che, chituki. Deye nyane emu yeri mzali devi nyane virala. Aha. Chitegeza yeri vakobu gagawe. Gona. Kana ina saba nyo. Sina kusaba nyo. Miaka ngevili. Ina saba nyo tandiko kurunda. Osoro kugula emikisa je mali. Jona. Bas. Kati nzo bubaka ambo isi za. Nze sija kurunda vya kurunda. Ebya ngendo za ngenda biku wa mkama katikati. Ebya biteo. Anyway. Baka batu vyo wazawa sinzo kubeli na umbo kucheyo. Ozi wakama wange. Awa bakadde? Ina nabo bambere gatse babade banza sura sente. Tebakulumye mu? Nedda wadde sija bawayiza wadde murundi nok. Nogu. Zina ina bateka ku miezi esatu. Nga bampa miezi esatu. Esatu esatu. Esatu esatu. Naye nga bakituukiriza. Mu budde. Ekinene nnyo ennaku bbiri. Nga sente zange balina ozisindika. Okay. Eya tayibu wadde bamugula. Kuzabo kuzizu. Kuzabwe. Nangamba mari ya toli no kubera wonga toli kukusimu. Kumutimba gano. Ibu mare mili mojo, genda kusimu yo. Anize nade siba ina ako uzizu. Aha, woku mili. Aha, nade wazza dadu wangayelo wakuba ya fa. Kwa ya gala nyongi ndi wabuelo. Ine mama, ine ine mwe wazza. Indoza. Ne tata madino ba.
namwa wa lifestyle abantu nye ku kisawe ne bandeta ne bandeza omutima lwacho tuteka mu kife kisemba yo nomenya abasoka bo kuri ngo mutu omutima gumwereze ate mwe mwasize nokukolera ddala okakaza nyera wadde balowoza mbute basobola kununa ku kisawe ze bantu nye ne bantu sawa ne bantu ala na lukunjiri tugenda kulya embuzi simu kagenda kuwa embuze namba tu yakatujili abantu nabala langaba na nina kwebode kuchembuzi embuzi tujira nabo kucharu tujija tutya yamwe yamwe ngamwe nina ebintu byesita nabategeere kati nze simanyi kuchambuzi n'okugisala kati aba abasazi gojafuna engeri kyoba nyonyola baleme kubeera ko namugabo Ati kati ugono jana ino kubanga musilamu nga yajo jisara na ajija kwa umutwe kati fene tuja kwa uruunde tuocha. Katuwe mazi ya nenasifu, nenasifu haba kuwari. Ati yajo jisara kuwa ya mwe. Mwenjiwa kwa asanga mujejira kwa umutwe. Nga netuwa si, netuwa okeze mbuzi ya mweje musaze. Biyo yugira kubi ya mwakati. Biyo kuruwa mkaga. Bani bogendo bikolera mwe abanonyo ku kisawo embuzi embuzi no mutwe gwayo na amaguru embuzi yange kugabye embuzi yange elukunjiri kebisoni tujikomyawo namu oba tujiokerawo mwe mumanyi jijeri mwe bamujocha oba mujireta mwe mumanyi ataze emanja galaika okuletako mbozi tutusobola kulya akate nedanga namu simayi kuba mbadde namu ekirowoozo nti embuzi ezo tezimera maguru ojochako okuguru ne wayitawo omwezi nemera okulala okumera kuyocha zisimaize manye mbuzi bajisala rumune bajija koro umurundi gumu kati ogenda tu embuzi embuzi kuna kolomu kaga tulindire embuzi embuzi lero lwa kumeka lero lwa kusa kati embuzi kolomu kaga chigenda bachika embuzi mbu embuzi goti tujija ko mutwe chidiye imwo bamujisala bamujja mujetise It's up to you. Kati bwendi ako nenzi kuta ebisigalira amaso lokubyetika. Awo simanyi. Nenga we baba ndabanga ambisa inkiriza wali mu bitoke nyingira bweti mbingize moto. Tobaba utagali. Ate bitoke byawa. Teri bitoke. Ate nsalira bitoke. Bas, kati embuzi bagenda jimpa. Nena sifu mbadde nsaba muweko. Embuzi bagenda jimpa obutayagaliza nze ka ndoza tujagena nesali tuli embuzi yaffe omukyala Maria atuwadde embuzi tugenda jirya tujirye tujirye omanyi waliwo yangamba nti buli embuzi kyeda ddagala buli kyeda ddagala Mtu weli amala gara dagala, ebikuta dagala, ebisubi dagala. Kati fetuke nadia, dagala elisinga, nari enawe elide. Bas, tukumone emikisa. Sibulu uji nyo? Kati yeye waka ogena kukila wani, wa mama. Waka jivanzara. Waka jivanzara. Jogero tukamule embuzi. Embuzi. Bas, kati chuchu wedi. Saturday siri wu. Woli? Noli tari wu. Orotulu miosiza. Weru konjiri. Baz. Tuweanza ni tuweanze ge. Mbuzi ya fe. Banda angi abatari anga kumbuzi. Zengenda jiria. Mbuzi. Kulia mbuzi. Eh? Kari. Kati hao. Kumbuzi tuweanze za. Then a choku bini. Sawa ziba dawa ziba ilele. Kumi usameka. Ziba de kumenemu nenda chikanga na mutano. Wentu kide kuchisawa.
Ututeke doti ya kubanda vyo utusebo tusino gamba izuno. Yanti nabalabi mujia. Ina mbangu laba. Ina kwa nabalabi ni manti ye mwe. Ok. Ingeri jina lina kutegeza ako na wano ngamba tugenda kuja tugenda kubela yo. Ok. Ina wabaloza mbali mbabi andala. Kati tutu kide waneno. Wano tutu kide wani. Wano alinga sister wange na sister wange. Kubanga kuze na ye, somye na ye, neba zadebe mama ne tata, bo naba mkwano. Ok. Aha, kwa gamba ya kade we setting, then uliokoyole kiri uleru kuna. Kati, bando wole seyeyo, njaga loba welezo ya kagamba, kamu, bubidi, obuso wolo bagumia, bakole, nabo, baruke chisira wa day Uganda, ngaba, sambila wa gulunga janzi. Nze nandi gawe bosala uno gamba kangende kucheyo sibalo ekijja kijje bonna abadinka bonna bafanagana betuita abawala bonna bafanagana kasita abatakukuba abatakuma musala gwo kora ne bwe bakuvuma gwe muleke ajja kuyomba yeka kuveko gwe muleke kero okole emirimo jo kasita tokirizo okugamba jangu okole kino oba ojja kumarako ne kasita bulubokkiriza nakugamba jangu okole kino jangu okole kino bikutama bikukoya ne kasita bulubokera ne weeragira nyuma ino kozesa wano nyino kulongosa ekiyungu amadirisa gadugala omwe bateeka ebikopo bidugala frasika zidugala emirimo giba tegigenda kukumenya ne kasita bulubwolinda kanneebake ate bajje bandagire kati ogenda okusanga oli mu kukora atali kugamba omulala ng'ate onyiiga zivaako naye kasita gwe bulubwokera n'ogamba kanzuke 12 bagenda okuzuukuka ng'emirimo gino gye neeragira ng'angimaze agenda okujja okukulagira nga tolina mirimu ng'okola guli gwakugambye ng'omala n'ekyo olina okumanya bo bayomba bayombi kati bo baboogera naye bayomba gwe tomugamba kuoba tebasobya anti boogera nga bwe tuli kwogera wa naye baabalinga oba abakuvuma naye kati boogera bubi kati balina engeri gye boogeramu nga bapakka kati bo tobimanyi obugambo buno nga lwacancuna naye nga yenjogera yaabwe kati kwagamba gwovuddeyo ng'olulimi olutegeera bulungi basobola okwogera n'empulira naye ate nzisobola byogera naye obutonotono kale nga bwe tukozesa ewaka tahari shawudizi nuudizi ebyo Shahari obo tegeza ati. Taharu. Taharu obo tegeza ati. Jangu. Atini mai, mpa mazi, shawi bandura, fumbe nyanya, shawi faturu, shawi asha, ebyo. Obo ya gara gama, chiba nyongi le kumeli. Obo machogira batia. Sima ina enze mkadebo ya dabi ogira ngama nyorusi nesokoba nengula munga vwenti ngamba kirabuka mukadde ngamba kino naye kale nze engeri gye natuuka mu nze kale mukadde wadde yadde tampisa bubi naye kale engeri gye yabeeramu n'omulu buntuntu akweka kino akola biki kale safu kasinga nnyo ku lulimi lwabwe era wadde ayinza n'okyogerawo n'enkirekaawo nendinda te kye banaŋŋamba ncya ok kale byebyo bigambo ebisembayo oba olina bw'oyagala otumirako tuvuwa sina bentumira mpoza abalabi ba lifestyle bentumira ngero okushea yinga n'okukola ki ntumira ku mwana aliwa gondo akumereddewo ntumidde nnyo bamwita Mr. Medibale Madaraka eri atondi ng'okyogeza gunna Mr. Medi Madaraka Iriantondi. Owo mubwati. Naba kati abana ogenda bala ku Saturday. Abana ngenda bala wa Madina ne Shami ne Shakira. Okay. Kali nzindoza katusibule ate twe unit din. Siwe kiri. Kulikayo kulikirayo ddala kucheyo. Era tukwaniriza kati omwezi okugwako. Ngoddayo okukola. Nanzira ye Jordan. Kwe gamba omulembe gw'abakyala akukola. Gwakukola ate bw'oba tokoze n'obaawo. Olina okukola. Kati mwe muddeeyo mulere engalo omukyala wuuno myaka 3 akuba kyeyo. Mutuufu w'omutunuulira bw'oti oyinza okugamba aweza emyaka 26. Kumbe mukyala muto bw'ati.
mchala mukadde. Si mukadde. Zamuliranye nzamanyi nti mchala muto achali muto kati kujagama miaka gumu ebili bananye nja banka die kale uno achali mwembaga nya ah nae wa bwenzi achali mwembaga ate bagerwa mimi yangu bembaga kale achali mu anniversary iyo kwe okujaguza obufumbo bina bicha mulimu okubya bulungi nyo so tewe kubagiza togwa mu manyi osobola okubeera ngaye kale 0 musanvu zile mche na mukaga nkaga munana 5 mu 2 offer we bale jijumbira na mwe bale nyo mwe bale yedda era gwendo zakasatu mafune mbuzi kimu byaddala nange nagambi kangeze senja kubamba bulira nagambi kangeze se era wali no mulala bamuita fati fati mulese senja galono fati ye yade takiriza nagamba rekare gaboti bagenda kutusenga fati kangeze ko njya ko bankubura ngamba gwebera ko no njya kunda fati munalika era kati ali kunda agena tuwa mbuzi kati nayo oboya galo kudda twagala ngamia ajanno gwa 10 twagala ngamia funa kesi moji sibira ngamia ndoto to ogirete eno tusobola jigira ogiria owembuzi azze kati ono kalese embuzi ndozo tetudda mabega enkoko twajimaze nente mujja kati owembuzi na yazze kati owente yadda kuno owengamia nade temulete mvubu umurezo kuletere mvubu ngoji sa Umutu wa hizo gamba haa. Nze wafe tulunda gundi. Gonya. Na gamba hiyo gonya njiba wadenga namu. Baba simi wa baba tasimi. Ya kwa kusima kwa hizo baba zija. So, weba renyo weba lijedala. Kali. Fe katusibule. Tweyune edene. Kali.